Bulicho nacho manyinti ya chisanyusa. Ama uli gembanzi na guru na kurelonzo mwereza wa Sharon Walton. Teli mulala inza chukolira nganze. Kastonda wa manyanti nzene wino yenyini. Over the weekend, kuluna kuruo kutano, na kuzumwezi nga kumi. Mwana mlenza itiwa Ray G ya stage nze concert. Concert hiyo yabadde so much successful. Abantu abasinga balowooza ne bagamba nti engeri gyali nti muyimbi abesinga mbarala tekijja kwata ng'abayimbi ba wano abasinga bwe bakikuba kuba buli muyimbi gwe tumanya ali established ali wano mu Central oba mu Kampala. Kwegamba abayimbi abasinga abava eyo lova other sides. Kwegamba bayisibwamu amasanere EG yavuddeyo n'abakakasa nti ekintu kisobokera ddala ddala. Singo ba wakiririza mwate ngo ina music omulungi bakasiza nti no it's the cheta gisa kubanga it's not about being here mu Central nti oba oli embalala tosobola ku staging wano olugogo batosobola ku staging ku Africana no chijuza yabakasiza yaze wano nakola concert nakuza mwezi nga 10 concert ye yabadde massive nyo music we mulungi mwana mulenzo ina kaimba ze kubimba akasingo kunkolera bakaita let it be kaimba kalungi nyo ya yeah. Kaluimba kalungi nnyo. Naye nakaka forever sikaimba kabi naye yabakakasiza. Concert ye yabaddeko abayimbi bangi nnyo abawana abayimbye baziza bafana. Ava piece babiyimbye bambi abayimbi bavuddeyo bamulaze support. Bamulaze nti wadde ebigambo bitambula nti tetubaagala mu abali mu Central oba mu Central mwe muli ba Western. Ne bamulaze solidarity ne bamusupportinga. Era bambi ne bamulaba nga bapushinga ne musical show ye. Oba concert ye ku social handles zaabwe before it happened baalabye nga bagatharinga abantu ya okulaba nga nabo bajja mu concert ye okulaba nga babaawo